Akubidwa presa nafa ya kankunda Prudence ngo na abadde lubuto lwa miezi musanvu kigamwa anti presa okumukuba kyadde kufuna maulire nti bapita kakwende yasibwa kulokwira sabiti en tagenda okuyimbula kuna kwa basirikale lwabadde bamusubiza omukyalo nafudde omwalo oyo yabadde zekawo nga asubira bo ku tire bagenda kumuta ebyo nawe byavudde Kakwenda yakwatibwa ku misango gy'ettaka ng'akuumibwa ku polisi ensangi akankunda olufudde ab'enganda zibasudde omulambo ne bagusuula ku polisi ekireseewo akasatiro Kakwenda asangiddwa ku polisi n'olulabye ku mulambo gwa mukyala we ayungusa amaziga wakati mu kwogerera polisi ebisongovu nti bye baviiriddeko okufa kwa mukazi we ekireseewo akajagalalo n'okuzingamya ebyentambula Abasirikale basuddewo sanduuko mbadde omulambo gwa kankunda ne bagutika ku mmotoka egututte kugwanika emulago nga n'abamu ku basudde sanduuko ku poliisi bakwatiddwa Wanira wasangiddwa ne bakyalaba abasibe abalala abakwatibwa ku nsonga y'emu abogeredde polisi ensangi amafuukuule nga bwe bawera okugisuulira abaana okutuusa nga batadde babbaabwe nti kuba tebalina busobozi. Tubagala tuwulire n'ensonga lwaki baabasiba. Gye twagala okumanya. Namu kitabo tebalabikamu ate otugamba bawamwe kirabika yabba mundu. Emusango kale bagumiko bingi n'erinnya batulage. Tebagala kutulaga omuntu naye batugamba mwe bababamwe bamba mundu. Emunde ebanga no muntu wange era ngenda kwato mwana mubasulirawo bakwato mwana bamulazi ngenda ndetu nabali wakaba babalisi wakati likusibanja abale babaliye bakubije basajja bakumukomera naye nga nsonga ki Kakwenda agamba nti misera kino tamanyi kyakuzzaako kuba talina yadde ennusu enaamuyambako mu kuziika n'asaba okufuna obwenkanya yazirise kweyazirise teyazze kati ndyawo Simanyi kikyezizaako kyabantu bagenze. Sande Samuel Kigemuzi omu ku bagugula n'essomero ku ttaka ku baakwatira abavubuka bano ategeeza nti yaleeta abavubuka okubaako bye bakolera mu kifo ekyo kikyuka kyamubukako poliisi okukizingako n'ekwata buli gwe yasangawo. Nze kennyini banteekako omusango ne batulugunya ne basiba era nage nensigayo obulwadde bungi ne puresa na biki na guno gwaka. Omusango gu DPP n'agujjayo kkooti n'etwejjeereza. Kati usimanyi bwanti twejjeereza twandikoze tutya era na guno gwake batulemesezza tetumanyi kikituufu kiriwo na kigenda mu maaso omwogezi wa polisi mu Kampala ne Milano Patrick Onyango alambuludde ku kibaddewo omu kwabo omukazi we abadde ali mulwadde nafa ng'ali mu ddwaliro ngeri polisi yafuna amawulire anti omusibe omu mukazi we yafudde oyobamu wa bondi agenda kolechi akole enteka teka yokuzika mukazi we nuli atina magembe ya kusakide gwino kulabukede TV.